Programu gye twakola haji basajja balaba yankubira essimu n'angamba nti yali agiraba ayagala abantu abo abaagamba nti yabba ettaka lyabwe baleete ebiwandiiko byabwe kubanga yagamba nti alina ettaka lingi nayagala okumanya ttaka kiri boogerako kale bwobanga batulaba nga bwe baali batulaba luli bakuleetera ebiwandiiko byabwe naffe tugende bwa basajja wala tuyimalirize Buterevu wiiki eno gye tumaliriza ebaddemu ebbugumu era nga bw'oliraba nti ebbugumu by'obufuzi tandise okuba nga lisituka buli woyita waakiri olabako ekipande ky'omuntu eyeesimbye mu kala ez'enjawulo mulimu ebya yelo mulimu ebya green mulimu ebya bluu mulimu ebya redi nga biriko n'akakofiira ekyo tutulaga lwatu nti ebbugumu by'obufuzi litandise osituka olunaku olwaliro lwa sande nga nnya yaliko meya w'ekibuga Kampala Alhaji Nassan Ntege Ssebaggala bagenda okubanga awumuzibwa mu kifo ky'agenda okwebaka emirembe n'emirembe mukuku nava ajja kukyogerako maaso awo katono naye nga akuyitira mu bitono ebibadde mu wiiki eno akalulu k'essembabule emawogola west ne mawogola north kamala ne kakubibwa wadde nga ebyokwerinda byali buguluggulu abakulira ebyokwerinda mu ggwanga abasinga obungi baaliyo okulaba nga obuvuyo tebuddamu okubeerawo nga bwe bwali eri mu wiiki zetukubye emabega kyaddaaki sodo yamala n'awangula akalulu awo tujja tuukawo mu maaso naye kansooka entandike n'omukulu tamala emirundi Alhaji Nassan Ntege Ssebaggala agenda kuwumuzibwa olunaku olwaleero ekifaananyi okirabyeko abantu babadde bayitirivu nnyo era nga abasinga obungi bagamba nti kivayoletinga amateeka g'ekitongole ky'ebyobulamu nga gwe atunuulira ensonga bwe zigenda mu maaso mu ggwanga olaba nga SOPs oba amateeka ge basaba aga minisitule y'ebyobulamu gakyalina omulamwa omanyi ffe tuba tuwulira ntubasekerera kyobula nze bwe mba nkolamu erona pulaya tonteeka mu kintu nabalala obwe ntuika mu kintu oyinza okuddira n'ogamba nti kanteekemu ingredient eno munva olwoteekamu amazzi amangi n'otakiwulira nakiwulira tikyabaddemu kale ffe tesibibeeramu ebyo one nabaga nti as a mass communicator pulogulaamu ya covid yalimbye eya uganda baali tebalinawo pulaani kubanga nabagamba tosobola kugamba ebiragiro tuteeka mu nkola ebiragiro bya Museveni then it means tebiyamba society ebiragiro mbaddemu ebya Ministry of Health anti kyenkubuulira bwe tukwata abantu bodaboda bazikutte egundi babakubye nga tuleka mu nkola ebiragiro bya Museveni no ekyo oba okisse nabaga nti kino tukituume as a mass communicator Museveni anti covid 19 drug Museveni anti covid drug eddagala lya Museveni erituwonya okukwatibwa akawuka togamba biragiro ebiragiro biri mu force kyobala tebabitegeera mu mass communication tuyina police force ne polisoni service byanjawulo but people don't understand these things nti a polisoni service provides a service a police force nti awo gundi akwatiddwa kati ayamba ku polisi mukubuuliriza tukita euphemism something that does not mean exactly what is being done okwogera ekigambo ekikyamu mu lulimi olulimba abantu agenda okuyamba poliisi akubwa agenda okuyamba poliisi bamukuba kati ati bamukuba agenza okuyamba poliisi kakati nzebaga nti as a mass communicator ababbi ba ssente ffe tebatuyita era naffe twakomye twompita mu meetingi yenaalimu yitayo ddo kasita ddomba agituulamu nze nga ntema ndi siniyawe mu mass communication tobinteekamu kakati nkugamba nti n'ekintu kyabano kyafa era ekyatuyamba kampeeni ya gavumenti erina kyeyakola wano ekyatuyamba nti tolaba effective propaganda campaign ey'omu europe n'omu amerika yestabilizing issue why bwe tuba tukola mass communication tweyambisa nnyo people abamanyiddwa nibagamba queen yakafunye olaba queen yakafuna mutani wa queen yali isolated olaba kayingidde white house kitegeeza gyekiri gundi bamukwese papa this was a campaign designed by experts
Tamalirinda kutegeza. Tugende mpola mpola. Yes. Wetuo gerida COVID-19 Afrika mizensi yona. Ilanga Muganda. Tuina kizizi kanana, lunana, yes. Umunana. Bari imba no kuni imba. Tuina abantu wabakafa katinana muomu. Tulinga mituale itanu kati wano. Bari imba. Nenzi chegamu. Tamali nisunga ya COVID tugende mpola mpola. Live mkugambi. Nita, how did these people in Europe design the campaign? And what was they achieve? What do they want to achieve? Baliba aliba tangira bantu. Bantu wakala kubira musende. This is a difference. Ntieda figures zira izi ze why? Kubanga, eri Europe ye choose. In Europe, they want to go, but they have not learning how to exist with the virus. In Uganda, the mafias are taking advantage of every aspect to steal money. Tamale chino njagala tuchawule kukubba sente no tugeregere ne realities eziliwo COVID-19 ya data amasomero gaggalawo amakanisinzi zogaggalawo economies ezisinga na kati otuogerera bya masanyu bichali kumugalo tugenda mukulonda ebigena maso bilaba bulaba SOPs ndala zili Mungambiro mwana nga mungambiro ku mwana mwade chakatako kanga aka COVID mafias. Ebibyo nabyo muogera mbwese OPs. Ba mafia be batula ne baziwa Ministry of Education ne ya head. Era zija mubo. Nabagamba wano ti ba mafia batude mu meeting yabwe wolede bayina millions za testing kits bidi. Government yina. Bera be bagenda ogenda batestinga abantu. Nolwaliro batude ne gulu batude. Atemba kuba ku social media ekitegeeza mwe byo mwe byanjabulo nabagamba look here abasobe mulago bwe bedima nti COVID mafias ne bedima baba yita abasomo mu Uganda ne baba yita baba ganti mulimu abalwadde ba COVID ne batwala mu quarantine ndako 14 ngati mulimu lwadde tamale kyogamba COVID 19 yes wano kirala era jabatta nyo COVID 19 ya jabatta nyo kubanga uwamwe wa commercial Kenya zikula satu chitundu, eza dola, wano dola nkaga musa. Muzayi tamale. Mwala zikula wu. Ensi tugenda jiza ututia. Mkusizira kubyo yogera. Economies za Afrika mizagala mwansi kutaka nezinda kuziro. Ensi genda kudda wetia. Andi mwolide, tinza katabu kangina kawandi ikira wu. Nimba ganti mwajaba nyiganyo COVID-19. Why? Mwabili kalami teyo neja mu Uganda, ba mafia bajinu unyamu senti. Jikakati kankubuli, fuwitu wakulira. Nga, abantu zivalima na kulima, ngu mtu ya fude kuchalo. Kakati wali ya fude, mkuzika, pakula wakatari. Haba tunde nyanya, haba tunde mubile tanga ye wafi. Butelefu, kwe yaka tuweka tako uchari ku STP mbuga. Ntiebi nituwe bebe batu unda u. Singono ya badaru wadobu li transferred. Mufa, mwine chalo chigwa u. Gudilot ya ukuzika, no kuteka kwa katari. Nebaleta wo lumonde nebaleta wo chine baleta wo this is something new and you don't see anybody talking about it hygienic conditions why everybody baso kaniba gula abantu bonna ne bagula abasa abakulya lwachi mu Uganda ogera kulya nti chibina cha abasomesa chibade chogera to heyo nga cities bamwedo muli bamwedo sen doctor yomochi gasia kubanga na ye atala wani labanne bamwedo sen kakati fwa basi gade munga tuogera tuli batono ne ife tubabulira njire nabategera twafirwa muwala wafe anda kunseriko sagenda yo ne mfiro mana sagenda yo why nalimba manyi nti bagenda mu state house ne balaba omusajja omukuba ku ba state house nga president agenda kuisa mu office omu 10 billion for mobilization ne bagaba mukebere nti ayina ne bechanga abantu bonna balina na president bayina okukeberebwa batagitinga ki sent uno ne mukubere simu ne mwanga tibaje okutesika funa ba doctor bu batu kaunga ayina ngebya abantu bifu ate wange temufuluma wange temufuluma tamale fuluma mu kakati wabadde okwera office ya national chairman ya president bwe yatandise okumukola mu bamugaye muri mu abalwadde
Era sente zigende wala na kukuminanya. Are these fighting COVID-19? So tamale yes, tugenda tugenda lwa nisa utia COVID-19. Yes. Tugenda mulwa nisa utia kulaba nda economies zidda uwa. Anti zimusobola mwe. Anya gino kubanga attitude ya basajja bano nti buli kintu kyonna ekiri mu Uganda boba kikolera mu ssente era kamba buulire kati oyinza okusanga ewa Sebaggala nga State House yatekinze over muzei tamale mbadde nkusibira okubeerayo mukwano gwo togenze muzika mu ogenda kulaba omuvubuka gwe batadde ku Bobi Wine nga ayimiridde bw'ati oba ku opponent kakabukedde kakube omanyi kakabukedde naka new vision bwe bakozese nnyo kasajja kabi nnyo kakati bajja kugamba olumberwa ababadde mu lumberwa Sebaggala batano bayina COVID-19 Nti oli ayokeza Makerere University kubanga yatunda ettaka mulimu ebyapa 70 billion bazinoonya ekyo gonajocha. Butere, so this is a very dedicated group. The CDC kiga. Era bagenda ne bagamba abogera ku maradio ne TV nabo bakeberebwe oyo nabo bakoba ne ojja kebera baro nze nina abaana ba dokita aba bankebera regionale kitsi zina njagala mujje wange mugenye nti nina nga sirina teri afuluma wange nkeberero wangu nejeti ninayo ne kofi ni nene sobolo kujamu omusawa asingo bonene mu Uganda mbamanyi yes ay tebufuluma I know these people nti when that's why when we in Europe the Europeans bakugamba nuclear weapons ensezi ngano skolya lwachi bazikana okubira nabyo they are not mature bajja bikozesa kakati namwe buli mufuna obulwadde nga buno bo opponent bamwe babikozesa to get money from the government president yateka waka chiko era ba mafia bakakubye president yateka wo billion 15 ngabo bagala bazije na yiko katonda yatu yambi kasayi jane bakati tebanyiza ko linja mu hadi bank buterev buya katweka chako ochali ku program eranga esawa masa otugenda ku simula masimu gafe osolo kubanga okuba otubulire ekibuzo cho ina na votamale mirundi wase ne ku Facebook ya fegenda ne kugamba wanu wamuni WhatsApp number genda kuita ku TV yo osolo kuweleza ke kibuzo cho nacho ya galo mkuku na votamale mirundi ne kugamba wanu weekend soko leketu marije akatabu kangete bakalese nene bagamba wanu mpani kakatabu kanga baka itabati scientific elections waka wandika ditamale kana akatabu naka wandika anga ambalaga tebya campaign tibije kusoboka na COVID-19 Saturday Friday July wakawandika COVID na bakuja Saturday Friday July tennis at my home in Kabalagala completed that nayo uliya bina wandika nakugamba nakugamba nti bino byemula byetulimu kakati byetuogerako ebya COVID wakawandika mwezi gwo musanzu yes nakugamba the mafias have not stopped that hijacking government policies and institutions in Uganda. They also came up with other ways of getting money. I've always pointed out that the mafia turned good government policies to their advantage, and the fight against coronavirus has not been spared. A presidential directive to trucker drivers was clear when Museveni rejected the calls to stop trucker drivers from entering Uganda because he reasoned that it would be suicidal since trucks ferry goods into the country and Uganda depends on imports. Number two, the president provided a solution to the trucker drivers issue when he directed that mandatory testing should be conducted on borders. He said samples would be extracted, drivers allowed to proceed and find results later. Museveni added that to avoid the interaction with the prostitutes, trucker drivers should be restricted to designated areas. The mafia, in their usual practice of deception, did not take drivers to those places as directed by the president. Instead, the mafia turned to institutions. Okitegera. So, nechi ntu chaba truck drivers chalimba mafia. Chagana. Yabagama nti,
baga nti yabaga nti bayinza butajja bajje naga ne bakebererwe womusayi bavuge tujja batwakinga ne gondi revenue monitoring team omusayi ne bakulekawo musabe nabagamba nti tukizudde wafu wano tetubulina bujira nabaji batwaka drivers bano bakitekebwe mu designated area bakuumibwe bagana why waliwo abali bakifunamu bali bagala batwaka drivers basiga abalala bangi ne bajja befuula abasajja mu ngeri kyoyogeramu olabanga endabayo ya COVID-19 mu Uganda nga tebakikola ne bakugamba tulese bad black tumuwadde sente no. Bad black did not solve the problem of trucker drivers. The issue of trucker drivers was to get gazetted areas, and the president suggested that they should even travel with their meals. But they make interacting in a society. Banonga chebagala by interacting in a society. Why? The more COVID-19 patients they got, ngababa teka muchi. Mu isolation center jibata ine chebabawa. Kakati boba atunuliramu, ti obungi bw'abantu abakwatiddwa coronavirus. Kasoba twala mu isolation centers, you get money. President Museveni yayogera ne President Kenyatta at that time. Namugawo wa, abantu boyina nga bayitirivu nnyo bagenda okukola calculations. Nga munayuganda omu sente ezimugenda ku mu isolation center omutali mmere zijjanjaba banna Kenya 15. I'm seeing 50. The moment you commercialize tamale ndabe ya COVID-19 ndala nnyo okusinzira ku yigenda atenga najibagamba dda nze kyovola ndi musajja wa amani nabagamba nti kano bakaita batya COVID-19 mafias nabagamba nti ziringa baby monkeys. E baby monkey bwera be kibiranga kikutta omuliro esanyuka nnyo mu frames zituuka ddi wano songa ekibira kikutta omuliro nezibalaga ndira benchimento zizina zinenkadde zekutte kuttama ziga nti ekibira kikutta omuliro kakati bana ababbi abali mu heresi abaddiranga hoteli zaabwe ne basekamu aba nabagamba wano mutunuulire ndi COVID ajja kubatta nabagamba nti mmwe obubbi bwammwe temusobola kubeerawo nakagamba nti in many cases mafias conduct themselves more like a baby monkeys. Mafias look at the challenges to the country in terms of monetary benefits and forget the dangers that may arise from calamities. Take the example of HIV, AIDS, which hit Uganda in the 70s and 80s. Instead of considering the dangers HIV posed to communities in Uganda, the mafia exploited the plight of victims. Many bogus organizations purporting to be helping victims were set up. But the funds ended up in the pockets basoka kuba HIV. Neza silimu basi. Electoral commission. Manya simanyi AIDS commission. Okwale na ba uyo na agenda. Ngati wali chebakozeewo. Netamale kali tugenda ne wajja wenzige. Ulire nzige. Kwa sente nyingi. Ulire nzige. Mulimwe ngabugambe. Ulire nzige. Umubya yasami. Ulire nzige. In the recent invasion of locusts in East Africa, and despite the destruction and the threat the locusts pose to the countries, the mafia looked at the invasion as an opportunity to steal money. Unlike mafia groups operating in other countries, the Ugandan mafias has several unique features that include the following. Mafias have a strong foothold in the government. Oh, but my, no. Minister of Education. I tell you, Abamafia, Nibakola Mwichibinja, and Chukuba, and Motokazaga for me. Nanga Mujako with Jenna. Switch off. Nemkuba Bobway, Nemugan, the Bobby Way. Bagamanti Avantu will be back with Motokazaga for me. It's not true. Bobby Way and Inga reconnected never mafia. Zetaman, because so we are covenant so to detect the body. What you do, Mumutegere, and Tiakauka Wakari? Fortunately for us, many Ugandans get access to international media. Ebya Uganda tobulira. Gwegenda ku international media, ojeko
ebintu otegere kakwata katia nkavoidinga antia nze I have even a feeling ti abana bange bayinza obutadda ku ssomero nga bakite baddayo tamani era ukulu kinyata yakitunulidde naga nti tufunedde dia kubanga olunabo bateekayo kankubuuze abasajja abo nga bwe mbamanyi n'obubbi bwabwe nga be bafunye 2 million kids testing era nga ministry ya education bamaze ogiyingiramu nga bulijjo yegenda okulagira bagenda kuga nti gwegenda mu ddwaliro lyegendi genda mu kliniki yegendi nga gaabwe olowooza nti balina testing abantu mugenda nakukisanga nga amasomero agamu kati bagambye amasomero galina okubeera ne certificate of reopening gemwagala obuga naye basajja mwe naye bwe mutabatana abaana baddayo ku masomero anti mbu bagambye mbu baga wali siiti egaggula mu kukaggala mwaga wali siiti which receipt should somebody follow olongo otegera oli munafu omulenzi mwali ye yawasaba government yajiwasa yo department yo naye yajiwasa muzaita male nokuza yabana ku masomo limwe abagendo chifunira yes ali kankubuli ne kati ensera kwa muzaita male ati nkugambi nti banayo atoba oli aleta karantini kaba saba dalangira karantini ne babanintiza abanabo ne basaba sechikubo kubaintiza kwebe yo lya twala nyama bwero amatana agawamba enyenya ne bajiwamba rwampota kakati ze nkugamba ti as a Ugandan an educated man get access to international media institutions learn how COVID can be is how it affects and how it can be kakati gweweko lile bibye waka so bamanyengere je bafunamu bamanyengere je bayizo mwe waramu zabana bangina bagamba ba doctor ti tugule gundi wakita mugula gundi ovulesha ezikula dola abiri ne ebikozesebwa tebabireeta sente baziba 5 billion baziwa woteri etasuzeemu bantu ne baddira abantu abali ku kisaawe kakati olowooza nti n'ekisaawe kyennyini gusanitizers ne bazibbayo sente tebazigula miliyoni 10 ne bibakubirawo kakati awo eyo sisitemu ebatuhumuyitika omwesawuli yaako kweberiramu buterefu akatugende yes. Ku nsonga yokubiri weekend je tumaliriza nga bwetwetekateeka ofuna amasimu gwaine ekibuuzo beera ng'okiteekateeka maaso na kubanga osobola okibuuza omukuku navutamala emirundi naye nga akatwogere katono nnyo ku nsonga ya Mawogola North awabadde bugu mu byobufuzi okulaba nga first family ebadde involved era nga buli omu yeebuuza kiki ekiri e Mawogola naye kyaddaaki omukulu Sodo yamaze n'awangula akalulu omanyi mmwe ngenda nembewuunya era akatabo kange nawandiika nembaga nti akazu how akazu politics kills nations and I give examples the main issue would be lwaki abaana b'omukazi omu be balwanira obusika lwaki abaana bomu musajja ina abakazi aba musajja afadde ina abakazi bana why is it that the battle has been reduced ku baana b'omukazi omu kitegeeza bali baboonoona this is where the akazu once the akazu reaches a climax kitegeeza abantu babivaamu era nabadde mbuli abaana bange nembaga nti ekyo kimulabye tekijja kukoma ssemba buli kigenda kubya wonna n'abali revenue authority bajja kutandika okunoonya omusolo ne mundu why abatasobola bana kababa abantu ba bulijjo baveemu bo batwavu bazibavuwaza abalala kati omusolo gujja kutuuka nga buli gw'ogusoloozaamu naye agirina mugenda bobe babakubale bavuwaza buli omu bamwavuwaza kakati ekisigaddemu nti do you believe nti president Museveni aina magike jamu abantu how come ntinaka lulwe kayimirira bombi bagana okuvamu basigalamu yes why mumulaza nti semba bule waluwachi na mutesa chea kutesa abade tanonya kalulu erecho na chachi tegere ndi kutesa talonda yeshimba uno muvukanga pamwita tuli atemba musi e tuli atemba na muvuka bubinyo kira bikira bati infunza bebali pomota deko kubati nya tuli atemba umanyinti omukiseera ekyogenda mu CA bakujangako emitwalo 10 tuliyatemba yali talina emitwalo 10 yagenda mu electoral commission ne kutiya yobulo I remember very well that young man yatundanga bitabo nga ina obutabo bwe yakola mathematics ani bichi tuliyatemba
Kutesa na agamba tuwazi kutuli kutulaji. Mm-hmm. Kutesa na tuka no gana. I cannot stand and campaign with this man. Atesa na kweza nikuwa kuni. Ya, kutesa jene moto kenene nga kukali kuboda. Wali, kagenda kone mwere kituwa commission ni kaba ganti. My, declare me, my opponent is missing. Mm. Tala vikayo. Ulungandine kutesa. Akasinja ni kamutawanya. Mm-hmm. Kati ya bave semba bulinga, bama nyi. Ifu kutesa goes unopposed. Tebaja kufuna said. Kutesa ino kufuna bamuno nyezo uruwa ino. Wachili watekewa opponent. Kutesa appealed to them. Mm. Bana imundeke, mpite mwa mnu opposed divichi. Umanyimu vya ufuzi batu gamba. Mm. If there is a possibility of avoiding a ballot box, avoid it. Ballot box, tumanya akuwade na atakuwade. Elamu politics baku gamba, where you can avoid a ballot box, avoid it. But that is a true definition of democracy. Kutesa, ita ya gara kundi. Kakati kutesa, abada itamuwa na opposed. Not because they are popular. Abada agula kuponi nisibi. Kakati for the first time, abe semba bude na bafunye kwa opportunity. Eroyo mfuka tuliate mbogwa semba yo. Yali angenda kwe waandisa. Na afu na mkuwanu gwe. Na mgama antigwe yezo kukwatia mkubo. Niba kujakebi wande kubyo vimpe. Onubu yetuka mkubo. Na aganti agala kwe yamba. Kwa tizo waboda jari. Mm-hmm. Na duka nebi wande kubyo ya tuliate mba. That's how kutesa manage it to go. Watu yachivamu na itamu. Yes. Kakati abantu besemba bulebo batunulira nabagamba nti abantu fe mu Uganda okulonda tekucha kuja kutuka ni ku 40% why tulonze from 1986 neetebereza mu na Uganda yalonda okuva mu nkaga mu ibiri ku independence ya damu kinana ekitegeza abala bi kuchi kunda ba kuchi ekyo kubiri nti when you see lwachi president ayagala muganda we yesimbe kubanze musebere mumanyi mumanyi ne mukuzika tata wawe yayogeranga nejanga nekanti uyu muzungu uyu yali aganyi mwenye nazo kujyo kujanja baketawe ne mukavayo nayogera ku family yawe nakola iki is a free man yefu musebere wanted to prevail over his brother would have done it nze itamale chiche chiri e mawogola yes e mawogola si mawogola chiche chiri eruwero e chiri eruwero nti Luwero yali 45 miles from Kampala. Luwero nga ino lukola where the rebels could hide. Luwero nga yeme bobere Luwero ba okuba jinja road nokuba miziana nokuba gondi mubende nokuba Masaka. That's so it became yali center. Yes. Luwero waliyo abasajja bengoma lukola mu lukola they could hide. So kakati mboze chidi semba kule. Echiti ya semba kule yee. World Cup jetu ukide timu birijezi li finalist. We are shaping what we are seeing in semba kule. As a political scientist, we are seeing the Museveni has embarked on his retirement process. Kakati echikulu mwemuti okwogera abantu bati okwogera niyenze mbiwandikira akatabo wekale. Obusika bwa Museveni nabo bagamba nti bujja kuvaamu okuyiwa omusaayi. Kutya muzeita mali. Why? Nabaga nti ekireetera okuyiwa omusaayi. When two groups are rivaling for what each calls a right or authority rugu. Nti abasiraamu tebagenda kukkiriza Amerika kubayita Islamic fundamentalist nga nabo bajiga nti oyingirira obusiraamu. Olwo olutalo terukola ki? Terugwa. Terugwa. Kakati olutalo oluliwo mafia ganga ekubye buli muntu yenna n'erya sente n'ekola ki strategy ya yegamba the humiliate you succumb and come otukolere feke tutasobola kukola waliwo abalinga n'okuba buli muntu buli wali sente bamukuba ne bamujja wakati a hated group kati bali kati bano bavuddewo batandise kuteeka mu baana ba kakati ba mafia olw'okuba bali hated baagala okwejjamu omusika Mumbo bengini. Niba mfuna. Nate koko galu. Bindi zina kaka nye. Sita ya ula. Sita usi na makagi. Haringa bako domi basada. Owe usika po yogira kota amale. Niba nye musika ya agendo kujia. Katunya kesente mubantu muzi jewa. Kutese ya leta basi na baba utoda na baba uwaza. Musule mupaku na baba avamu. Tachitoboka. Avamu. Kakati. Musabe ni na ye kuburi la. Katunda na yamu yambi ye. Museveni katonda amuwadde visions, amuwadde Bashir, amuwadde Mugabe, amuwadde Basadam,
abalabyeko amaje ga Uganda gatende kubangashira mu 70s Iraka twali tujimanyi amwade Gaddafi bwa ko mukola decision taliyebuza kakati katende mu 70 naye chanja kukiriza gurufu ya ba mafia yeno kumusikira kubanga byo agenda chikwasaganya atya kakati atakankubulire okujja kwa Sodo kututegezeza nti there is a follow out between Museveni and Kutesa. Is an open indicator. Kutesa na hafa yinti baanzibie. Atoli mkondomi wa mingini. Gwenae wabba Museveni mchinana. Waka kutandika. Demo, mpise kuruma baji kuyingiziza. Uma yinti wa msawa akube mpise yile asindika yobu sindisi. Na yeye baji mkube indika funguli. Kutesa, hey, kakati nao kiliza ndio kubba mkulika nao Museveni wa mubba mchinana. You see, Uganda is discussing irrelevant issues. Why has Museveni brought his brother? And why has Kutesa brought his daughter? Oh, your Sodo. Bapulani ngomu wangula mkaluwa Canada kwa second round. Bagi kapa kwa atri sources is on na. Bakulecho kuja ku. Nga president ya kilizo kuwa mwana wa Kutesa. Oba minister wa youth. Sinze mbauri yanga kogera. I hear them. Achivema. Bate gira gana, na yali kuhu umwana we, na yakolechi, ya yakole kati febitu vitu kuwata ko, you cannot negotiate over country. Tetuile chetu jimanyiwa. Muzi itamalenga tuge nda masimu, soko chukubile Sodo agenda kubira wa mtawana. Why? Mukalu akajja. Sodo be ya kubie misana tuku. Manjiwa tukamba mu Amerika. Nti once the American president is defeated, 6,000 jobs change in Washington overnight. Yeso so kubwa Sodo. Nankabiru wali kutaka. Why? Nankabiru wabada afira Museveni. Anizo kutasikaza mwini kusanje chida. Muzei. Movement kwa kasi. Nibajitu wala kone itula kone mstate house. Nibajira gire vyo kogera. Polisi nibajitu se wakadaga. Kakati nankabiru watayina luolo. Olu, Muganda we. Confusion hiyo neba demu government. Museveni abade tayina wu. Muntu gwe batia. Mwano mkwa yefula. Naba kone befula. Nibu vuka vuka. Nibu tujoka bufuranka. Tumweba ze buwandi. Nibu joka abantu. Kakati Museveni afuze. Afunye. A real listening point in parliament. Muzi itamalenga tugenda masimu. Katono nyo soko tukubide torch. Okusinzira kubuvuyo wetu vayi wetu uzenga tulaba. Na dalamu primary. Zomu kamifuka NRM. Yes. Tukubile torch muda chikange mwa bidi. Chiche tuba tusubira mukalu wakada kaka wona bidi ya bidi mugumu. No, you see, in some areas, like Western Uganda, when you go through an election, primaries, uwangude. Kubanga bumu Western Uganda, primaries, kikaruru, ya faino, chuwede. In Western Uganda is over. Wane wafe, eri, amastani ga Western Uganda gaja kuja wano. Mubitundu ebirala ba mafia bakola listi yabo yo namu 7 yaji kubye ademwalange nabade simanyi nabade ndina issues bili era nze ndi mugezi nkubye tango doyi ne mukubane mukuba nakitegede tango doyi yaletebwa kutesha simu 7 ya muleta nze buli jomu yita wamko ine era sagu de nyu tango doyi kutesha anga ali mu kutira kutesha anga ali mu trouble yakubide tango doyi ntirangira muwala wange bali bagende bawapi tango doyi namuga nze nakuleta njina conversation njina tango doyi namuga ojifuna oteta malemiso tango doyi namuga sikanye go wandeta ne ebarwa ya appointment yo inako mukono ebarwa ya appointment leta go ajimpandikira chemba gamba nti nebo munayola ababaka ba parliament nimo abantu embatwala mu parliament the moment somebody is empowered kati tango doyi yategedde dadi kutesha good day banne. That's why yagani tango doyi mumubuza ask tango doyi whether he was not directed by Kutesa to declare his daughter and said although you were the one who appointed me who brought me into the job that you did not say in my appointment letter. He did it kakati zikemba bulira byo nabe mulira nti basegirinya ne mulira gundi ono katolo bwama nti mundeke ndiye ko bichi muwati chemutamanyi checho ti have you ever seen a weak politician coming from Western Uganda or Northern? Marimbala bieko. Apana. Do you believe that the Northerners and the Western Uganda, to worry about drama actors? Of course. These people know the role of an MP. They know. Toinza kutugamba. Ntirulina lianze ka. Kakati mujetu liye. Toina development you now. Who can listen to you? But in Uganda, yes. Katua kwa wanyo kufederensi enatereramu. Buganda has the weakest
MPs. Tamale, mkwano go haji kazi bebashiri wa muwade tiketi ya Nuhu. Yes. Ila agenda kwesi mba wa MP kwa kawende sawa. Mugamba wa nchi wajikumu agenda. Agende wa. Ine mugandi wa mtu wa mtu ya nkoko hii. Ini Uganda let me tell you. Agende wa, ajenga independent yoba. Let me tell you. In Europe, why do you think that in Europe Premier League, season we go ako, abazanyebera mula. As long as they have their talent. Why? They are more than their teams. They know themselves. From political science, Batu Gamba. Know yourself. I know myself. I know my value. I know my commercial value. That's why you tumweba zaidi was a media center. Gelo jitwale mama u. Am I media center type? Well, wow. Nse media center. Media center. But take number yesimu kusipi. I know my political value and commercial value. Now I agalo kubanga wenye gira program. Weno wenye chibuzo chia agalo kubuza. Agenda kumukutu kwa Facebook. Wa mune Twitter. Otekee chibuzo chia agalo mkuku na vutamale mirundi ya beringa. Chamba den kumimura. Namba ya WhatsApp agenda kubirange ita wow. Oso ulo kubanga oteka ke chibuzo cho. Chamba den. Wike wederi mzee itamani. Chamba den kujonyi ato shimaririza. Nkugambi, nti ebibina byebyali binoonyeza. Nekuteesa omutunuulira, tiyagenda najja muwalawe, the best, n'amuleeta yeesimbewo. Ethiopia, omusajja prime minister, yabadde ambassador, prime minister n'afa Zenawi, baanunyuli, aina international ki. Nabagamba nti mwe wano. Tuweza kudia musajja amanya mushega. Yatandika East African, revival of the East African Bond community. Nemumuleka une muna una kazi buwembo agenda mu African Union. You are mad. Temuiza gamba. Ndiyabade speaker wa East African Bond, the Geneva Assembly. Nemunono umulala ea maliziza. Bali wanu bali ayido. Those ones would go. That would be the best foreign option. Affairs. Singa kati bali mu course mu international gundi. Diplomacy. Basuma international relations. To use them in the future. Muti mwichi sobala. Muti about the speaker. Na ziwa. Ziwa natungo ziwa. Ntinze nese beka unzi. Na the spokesperson wa president for 14 years. Nge baruwa jengo la njiteka kwa brief. Your excellency the president. Ngo ntualawa. His Excellency the President through Minister of President Sombadi, Kumandi Advisor. Butelev, katuleka tukene kumula kumutuko maonu kumina kumauna masimu. Kumina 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 k